Abakulembeze b'emakindi saabagabo bavumiridde abatuuze abagaana okuwaayo ettaka lyabwe basobole okuyisa enguudo ezireeta enkulaakulana mu kitundu. Eba etonye kye tulina we tuyita era abamu basalako ku kkubo ne balaba nga tebakyajja ate kati omusana we gwaka tufa enfuufu. Bano babadde mu lukiiko olutudde ekigule bunamuwaayo ekisangibwa makindi saabagabo nga bakulembeddwa Mmeeya Godfrey Ssemwanga nga baagala okutema empenda ku ngeri gye bagenda okulumalirizaamu. Buli kintu ekibi kibeeramu ekirungi n'ekirungi kibeeramu ki? Nze nasabanga nnyo, nze nazaala okukikeereza abaana balo naye nga mbaagala naye ule nafuna abaana saddeyo okwebaka eddembe lye nalinanga ne mukazi wange nga terikyaliwo omugambako kino atunulira baana akati ebyo byonna yagadde abaana kirungi ate wazeewo ekizibu ki takyakwatikako mu budde olw'ensonga yaki y'abaana. Twagala tumanye aba RTC bebaagaana era lwaki era ki kyebaagaana abatuuze kyekyagaana tusaba batungame bulungi tutandikire awo okulaba kyetukola. Nannyini kifo kino omukoleya wadeera we tutudde simanyi waki kituyisa kituteeka mu kifaananyi kitya naye okuva eri paka ogenda ddala eri eri ye nannyini ttaka lino naye tayagala amazzi gakkirireku wano naye ng'ate amazzi tegadda eri waggulu amazzi gadda buzi wansi gigalina okudda naturally. Tutembeke malembeke mutaka tugatwale ye tubadde tetunajja gabadde gakendawo lwaki mutwefuulira kaakati. Kino kiddiridde abatuuze okuteeka abakulembeze ku nninga okumaliriza ekitundu ky'oluguudo oluva ekisigula okutuuka ebunnamuwaayo olwali lugenda mu maaso n'okukolebwa wabula abatuuze okuli n'abakuleera ne bate egitambuza mukoka mu kifo kyabwe. Wano bw'ogayisa wano we gafuluma ne gagenda mu batuuze ba wano tewali we gayita paka ku mayanzi. Nayogedde dda ne yinginiya n'angamba nti dizayini baagikoze era bagirina akati kye nkusaba Lugya kakkana gavumenti bw'eyagala abantu bagamba it acquires that property for the interest of the people. Eby'okunegotiating okusasulagana bijja luvannyuma ono kyaleese tugabanye amazzi n'ono kyekirabika kyekiri ki physical naye bakama abo tubawandiikidde tubayise baakola ki ne bagaana. Gye bigweredde ng'abakulembeze bakkiriziganyizza n'abatuuze okumaliriza oluguudo luno era nga ssaawa yonna lugenda kutandika okukolebwa. Sente za gavumenti nga nzifunye ngenda zikozesa mu kaseera ke bakola ki? Sigenda kulinda n'ekiraana ekira kyonna kyonna kuzzayo sente naki? Ngenda kukola oluguudo awulira nga kimunyiza ageeneko mu ki? Mu kkooti. Njogeranga mukulembeze kaakati. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino kwa Bukedde TV.